kubanga fotwa ingira mu NRM muna bano bafulu figa ngatumanya nti ekibina kya mawanga gonna ne NRM ka project ka Abahima kugaggawaliramu kumanyiriramu bantu kulira munguzi era muna Uganda yena araba Bajjo events nze nkubulira amazima ekirungi mbadde ko mu NRM nga mulaba Faba zimba people power. Era tukena kuba zimbire chintu cha mawaka gono kufuga mu. Tuleme mune chile sobu zibu mune saidi emu kunyigiliza saidi edala. Bantu buta chuka munga guwaka limu ya riba fuga. Tebasura kuhulia budu mibe mulimu. Tebasura kumanya hati mulimu mboze mguange ya mwe. Be guanga bali fula ya abwe. Eni are mka kampani kaba hima kumanyi na mba ganda. Wana jeni fabeko cha yogera deni mkome umadilize. Nsigula abantu. Eji singo kumuma. Sambelena. Eji singo kumuma mdeona. Boba agenda ne balobwo zanto ba tribe yabo iyo yanja bulonyi. Nti babo banja bulonyi. Kubanga ba chintu echabo olugwawo bachisawo mangunyu. Ne omuganda teka ye chintu. Fevatu jja ku misoso, batu jja ku social media. Ne batu jira ko dala for good. Na ye bolwa futuke ne maite bivubuka bichi gabe ye babyawa, ne baga mambu no bye babade ku social media, ne babitwale wa mozei, ne babwo ne ligensi. It is the final channel B in the no, olunakolwayo katandikire ku Bajjo ne full figure. Beko kola obusosoze obuli mu NRM. Beko kola obusosoze bwaba nyankole. Beko kola obusosoze bwaba hima. Abantu bano emyezi ebiri emabega egisembye yo babadde bakuba campaign nga balaga nti no people power yesinga okusosola oba NUP Bobi Wine yasinga okusosola abantu. Naye nagudde katambi kano nga bewunya nnyo bagamba kye basuubira si kye balaba. Negano Maryansimbi. Kati engedi ya midimu jeba kola, jeja guwao. Baino kuogela yensonga eva isa. Yenze wenchila biemu. Baino kuogela yensonga eva isa. Wakani vana eva na mwemu badechi. Yajitufu chiri nti, feno wavu butuluma. Fene mbeda sinunji. Na ye, government tani kosa sulaba antu. Aba inache wakoze. Kubanga yituko la assessment. Nebano, region jeba campaigninga mu. Ate baba wangulao. Kamba kue. Amanji kubimanyinga mkasa andu. Ensonga ndeso lwalero nze kogera ku busosoze obuli mu government ya Museveni. Egwanga Uganda lyanandika ku musingi gwa bajeti ya Fibasa Edward Mutesa obote nali kwatamu baamini ne balifugamu ba Paulo Muwanga ba Yusuf Lule ba Binayisa ngegwanga lyali tambula ku musingi ogutalegwa tribalism. Netu ina ekizibu naku zino abanyankole babaluuza biba katonda biyatonda okujja okulya ebirungi bya Uganda. Tebagala kulaba muganda ngoli bulungi, tebagala kulaba musoga ngoli bulungi, tebagala kulaba muteso ngoli bulungi, tebagala kulaba mulango ngoli bulungi, tebagala kulaba mukakwa ngoli bulungi, n'abanyankola abayiru, abayiru be babonabonanga fa baganda. Era Bajjo events n'abanandega tako mwenna mujetulwanyise obusosoze obuli mu government ya Museveni. Mukimanyi nti mukasa okufuna ekyokulya omala kusabiriza. Mukimanyi nti mukasa okufuna ekyokulya omala baka abira nnaku. Mukimanyi nti kasado webusoga okufuna ekyokulya omala kusaba muyiru muyima. Kakati nga Bajjo events ngenda kuvaayo n'enteekateeka. Ereta ekiteeso nti abaganda tufugemu emyaka etaano, abasoga bafugemu etaano, omusoga wamalawemu omulango emyaka etaano, omulango wamalawemu omukaka emyaka etaano, obuyinza buleme kudda saidi emu. Abanyankole, namwe twagala mubuli obulumi bwe tulimu, njagala muwulire obwavu bwe tulimu, njagala abaana bammwe babonebone ng'abaafa abaganda n'abanyankole n'abasoga. N'abanyankole abayiru n'abasoga njagala babonebone ng'abafa abakakwa kubanga ffe twayingira mu NRM muna bano bafulu figa ngatumanya nti ekibiina kya mawanga gonna ne NRM ka project ka Abahima kugaggawaliramu kumanyiriramu bantu kulira munguzi era muna Uganda yena araba Bajjo events nze nkubulira amazima ekirungi mbadde ko mu NRM nga mulaba Faba zimba people power. Era tukena kuba zimbire chintu cha mawanga gono kufuga mu. Tuleme mune chile sobu zibu saidi emu kunyigiliza saidi edala. Bantu buta chuka munga guwaka limu ya riba fuga. Tebasura kuhulia budu mibe mulimu. Tebasura kumanya hati mulimu mboze mguange ya mwe. Be guanga bali fula ya abwe. Eni are mka kampani kaba hima kumanyi na mba ganda. Wana jeni fabeko cha yogera deni mkome umadilize. Nsigula abantu. Eji singo kumuma. Sambelena. Eji singo kumuma mdeona. Boba agenda ne balobwo zanto ba tribe yabo iyo yanja bulonyi. Nti babo banja bulonyi. Kubanga ba chintu echabo olugwawo bachisawo mangunyu. Ne omuganda teka ye chintu. Fevatu jja ku misoso, batu jja ku social media, ne batu jira ko dala for good. Na ye bolwa futuke ne maite bivubuka bichi gabe ye babyawa, ne baga mambu no bye babade ku social media, ne babitwale wa mozei, ne babwo ne ligensi. Gwe omuganda oli wana. Na ye ngo bakujja ko twali na gofa ko twali na ugandu na kugama chintu. Ne gwa kubira simu takwata.
ayagala mukubira ogero olulimi lwata lwakola ki kati njagala twatwaga nze Bajjo kizo bagana ngenda kole kibina njagala nkole kimwine kyange owulira voice of freedom nga buli muntu asobola kutegeera nti omuntu wa wansi asobola okweyogerera voice of the freedom ngo muntu asobola okwogera noga nti mama fina ye prime minister of the sea asoma luzungu kubeno si yopu naye oluzungu lutumate ebintu byababolemu ebintu byabantu basosolemu obulira ne bakuwa ekintu babanga batakikuwadde ne bakuwa ekifo babanga batakikuwadde owulira kakata otuba tukukice nyinyinyi kyekituta ate katogenda kunimba ti woje sibadde olunga nti erinnabeera yo neno mbaddeyo nenambalabye ne neyisa yabwe njirabye n'ebikolo ne bakola mbirabye lwakisa kulagira kino nabagamba nti muzaye alagidde kino nkole omuntu fulufiga ne bakimuwa ogenda okulaba tebakimuwa ne bakiwamukaluhanga I'm going to go to the house. Kwega mama roza ntutu ne kwa appointment hiyo ogano sana wali kugati ngaji zisema abantu simanyi ngabale ndiyo katushabe simanyi katushabe simanyi kakaka otuke wa mzee nga bakuzizi sema kwega mama line kwanga dia mwaba nyankole kale tabonja ko yifuga ngaba jondi mulamu nabaganda twagala obufuzi abasoga twagala okufuga abalango twagala okufuga mu weeks bili okuva kati tukenda kulangirira ekiddako mu Uganda ekitabangawo atafo tutegeza okwekalakasa mu kimanyi bwetegeza oku okulwanya eddembe ly'omuntu wawansi mu kimanyi lwafe abakola tugopala fene tuli mu kusaaga fe tuleta revolution entuufu ate revolution gyetuleta revolution gyetuleta si yakaliyoki tuleta revolution ng'omuganda ogenda kulwanirira ggwanga lyo ng'omusogo ogenda kulwanirira ggwanga lyo ng'omunyankole omuyiba atali ono muhimubayibule egamba nti akolimiddwa eyesiga omuntu tewesiganga omuntu naye netubona abona gavumenti nebaka banyankole baka bagyeyagaliramu alamu alamaji tijja kubaawo tekigenda kuddamu kubaawo kimbugwe osobola okufuga eggwanga waiswa osobola okufuga eggwanga bigirwa osobola okufuga eggwanga kya lukwago mwena mge tulegatte tulina wana wasidi wa Katumba wa Mara Baganda Katumba wa Mara unorutalo wa Baganda kufuga mungu jindu unorutalo wa mwebasoka kufuga muko unorutalo wa mwebalango kufuga muko naba nyankole wa umule muke miaka anaji watu fugire jibatu jiogede naba sabirizeko ngafe zeyetesa yango ina chuyongirako Kino kyempita basajja bakulu ne bakazi bakulu kwebuza magezi. Kubanga Bobi Wine oba NUP oba People Power oba opposition yonna ze zino zonyine ensonga kweyayimiriranga okuwakanya obukulembeze bwa President Museveni era nga bagala okukyusaamu. Nga bano bennyini batugamba kiri bulungi kati bavuddeyo batugamba kiri bubi tutwale kyani tuleke kyani. Gwe mwawa butishati, gwe mwawa enkumye biri, gwe mwakola ki, be mwavuma. Simanyi, agenda yabwe eizo obutabambi, naye ndowooza engeri gye bagipiire inzemu out. Ye inzo okubanga ebuzaabuza. Ekituufu Uganda yandyetaaze regional governance. Nga presidential term limits zikyuka okusinziira ku region. Kubanga kati sebo omuntu wabaya akakutwala emyaka 3-5 akuyingizaana region emu mu butuufu region endala zonna ziyinza okugamba naffe tuli bannayuganda twetaaga ofugako agenda yaabwe esobola okuba ennungi naye nga delivery yaayo yembi kubanga nina bakyali bange bangi nnyo bemanyi abanyankole era nabo ababonaabona ngaffe kitegeeza okubonaabona kuno tekuli ku muggwanga oba ki kale wadde eggwanga kisobola okusukkamu
Na yo lusi ndo uzatiri ane alimu chifochi, ane alimu buyinza chi. Someone knows your father knows someone is mother, your relative, uncle. Ndo uzawe bitu webili, ilando uzawe bitu te abavubuka abanji. Kusaideri, no kuberanga baba kanyobu kulemezo wa President Museveni. Nini ndo uzeze nsonga zili fixable. Senga Uganda, sala unekola national dialogue. Nechita bachaba yaye weba tikuja kutuleka nila buleka njizibi ya chiyai. Kuba, delivery yawe, point mweri. Point yayo delivery yayo mbi. Okusinzira kubano, wade umnai, bano siba diplomati. Boba jakuo gire langa evo gira. Kube ila cheche, chiba utadeo, chiba fude baburandi ba mwe. Okubanga eba tutegere la batufuga stupid. Na endo zakati, mula bie, full figure abantu ya buza abuza ne Bajjo. Ni basajja mivule ndoza kati mula babo bebogera naye nga nze ndoza waliwo diru yokulye sente bano tebegatanga tewali diru ya sente gano maliansimbi bunyazi bukulu pya cheki zinzo kusembayo bukumpanya chenda ba ke kazanya akali emabega wabo simanyi gwendo woza yo jolina ku story yo je nkuwadde nayo sobola okupa mu comment section awo no ngamba za nero kino kitufu bwakyogedde oba kino kikyamu tebakyogedde oba kino ne kino ne kino yeno opinion yange okusinza ku story yo naye nga bwe bitu ebitambula ebya Bajjo ne full figure batandise okubendeka mwoyo yeje bayito okubendeka mwoyo okudda je nava atoli agamale tudda je tuva oba agenda tandika kibina kya bufuzi simanyi. It is the final channel be in the know. I want your comment and I'm out.